Twaha kawasi omumyuka wakati kiro asoka mu Buganda Kingdom awaddu obaka bwa Ssaabasajja Kabaka amu akusalira Haji Hussein Kyanjo. Embeera tebadde nnungi naye agezezzaako oku katikiro asoka twaka wasu waddu bakabwe andoza mbulide bulungi amaiti ya Honorable Hussein Kyanjo Haji yali kombaka wa Makindye West etwalibwa abantu mu maziga mu biwobe mukwazirana okunji etwalidwa ewabwe jabadde agenda okuzikibwa kubijja bya bajjajjabwe ebukoma nsimbi